Akatambi kentisa kamaze okubanga kafuluma engeri Sobbi Bweyali asemu His Excellence Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobi Wine musajja mukulu ono eyafutuvudde ku maaso omukulu Sobbi agenda maaso n'okubanga obutambi obw'enjawulo olw'obyafaayo munnange bufuluma abaana baleese obutambi mukwano gwange ngeyongera okujjukiza nti Sobbi yafudde mu mbeera eswaza neyali akimanyi nti eno embeera gy'ajja okufiina mu kubanga bagamba nti bbanja lya mwenge liggwa na mwenge. Abantu oba munnange ng'obalumizza nnyo obakaabizza obakozeeko ebikolobero olw'okuba nti nno olina gwe ebigendererwa bye ebirala tayimu etuuka ng'ate munnange ebikolobero bino olina okubisasulira. Bino His Excellency byatugamba, bino His Excellency byatubuulira n'atugamba ganda baffe mikwano gyaffe twebeere mutereeza eggwanga abantu tebakyawulira. Abantu tebaagala kuwulira ne waliwo ebijjo basika musobole okuwulira. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yatugambye Sobbi Bweyali yali mukwano gwe naye yali yaweebwa mission ey'okumutugumbula era nga mission eno teyagiweebwa muntu mulala yenna wabula mwami Tebwabulwa eyali yawa Sobbi mission ey'okutta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Era myezi mukaaga emabega munnange Sobbi yali yagezaako okulikonsayiringa n'agamba nedda sola kutta musajja wange Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwato ne byesitula n'agenda mu maka g'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era n'atwalayo obweyamo bwe n'amusuubiza nti bali bamuwa mission ey'okumuggyawo naye ye yeetasobola kuggyawo mukwano gw'abangi His Excellency. Era baganda bange ennyongero bajjukiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wanjawulo nnyo yajjanga mununuzi ate era eggwanga lyo alitambuza ng'alitwala mu maaso. Weewaawo okusoomoozebwa kungi, ebigambo bingi byogerwa, buli omu ayogera ki, abantu boogedde kino boogedde kiri, naye His Excellency mugumu nnyo okubanga bannayuganda bamukkiririzaamu. Ne bano abantu abatemu abakozesebwa gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni olw'okwagala okuggyayo ekitiibwa kya His Excellency Director President of Uganda, tubagamba nti tubalaba era tubategeera. Akamwe no muganda wange nammwe kalabika nga kaweddeyo. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, Director President of Uganda, bino byababuulira era bino byabagamba. Tewali agenda kukolera Museveni agenda kumaliriza bulungi nedda. Bano abantu batemu balina akagundi ka butemu era nga tubategeeza. Timunanga ebigambo byogerwa naye byo ebigambo bikolebwa. Kano kaka agamba nti omusankalanyiza omufuleminga basobola omukwata. Watutte Sobbi gwabadde akolagana naye kati ayiremu kuba wa byama bye ekintu ekikere kitamukulu balamu. Kisooka njagala kutegeeza abawuliriza CBS ebigyo ya bujajja nti afande kaka muyita taata kubanga bebamu kubaalwana okuleeta emirembe Uganda gyerina. Nze sobola kwagaliza taata wange komera kuba omuntu akwagaliza komera aba akwagaliza kufa. Afande kaka njagala kino akimanye okuva n'olwaleero sirina kyemubanja ate sikiwa nti naye alina kyamanja. Kyandibadde kirungi ye nga taata wange waba alina ekimutawanyiza okunkubira n'angamba mutabanyi kino lwaki kiriwo ekiti newe kiti. Naye njagala kubategeeza nti afande kaka naliko Kalangala wiki nga nye mabega twagenda mu tuwa kuyiga biki ebikoleddwa Kalangala olio famu ye obulimi oba mu gitabu kalasa eri awo mu tawuni ye Kalangala olwo nekifo kya computer kya kalimagezi olwo ne hoteri ya mukwano bange Hajati Brovard ne hoteri ya mukwano gwange mulamuyita Kamukama batuyita okugenda okulaba ebiri e Kalangala tegeze gwanga bise bire Kalangala twagenda abantu 30 wetumala ye ennaku zaffe bbiri mbeera nkomawo wakati mu nnyanja nfuna essimu mbuuza ani ono agamba nze mwami Sobbi mugamba Sobbi owaawa nti nze Sobbi yeyakolanga ne iso ndi wano mu Kalangala ndi ne afande kaka bwetukola mugamba yeye katabode yagala kisewo nti mbadde nayala kulaba nyinamu ebizibuzibu ne information gye njagala okukuwa nga mugamba kati ate information ogimpa yaki nze tolina kugiwanza giwe afandekako oba giwe abakuumaddembe
Nga maneda, njaga loji nyambe koji tuso wa president. Nyamugambe yukata gana ne president. Nga yukata gana ne security. Oino kuita mba director vi, abevi yoko elinda. Tuino mkule akulira internal security organization, mami oloka. Tuina akulira crime intelligence, general damulira. Tuina akulira CMI, general abe kandiho. Nyamugambe avamu kwa avu, boizo kuita mu, okufuna, okulirwa. Bakole summary jiwana tegezo mkulembezo zwa chetali sana yuga solo bimala nangamba na hii kakati njeno kufizinga wavu gunji na hii njaku kubira konga nzee Kampala waita o wiche mu ngoyo mwana nkubira simu na mwanimu Kampala wanawange kagoma kubombo rodi bade nsaba nkulavi nkuhiche mbini nitu nga mugamba sobi sagala kuhingira mbia bia kweri nda tezinku watako na ye ngawe nafugambi yogera ne mwami damulira nga nkwate simu kubira mwami damulira mga mwami damulira ndi ku simu yange kusobi yankubide ayagala aine bya mabyagalo kwa nkwata kubya kwelinda nga mwami damulira amugamba siriwo ndi Masaka aninde paka lindi kama okulo kubiri wali ndiba nkomyo olo kubira ja kujja koleki dandabi olo kubiri welutuka sobi ti agenda yo damulira ambuza anti omusajja yagambye aine bya mabyagalo tuwa ngatazze Mugamba tana damu kumkubira kubane kolo tada namu kumkubira nze sisobola kubera nga nkolagana ne sobi ayavayo lwatu nagamba nti mutemu mpyata abantu nze ni mtu wa abantu kati unata bimbera nabo na sita zake kati sobi msajja wa afande kaka nze sirina nkolagana na ye era simwetaaga era mwami kaka kimanyi nti sirina kyenkubanja ekiyinza okumpalanya nze siri mufere siri mubi adesuwa iliza ate na higa mateka ekumi wale teke ilia chitao ninyo kwa musanga mwechitiva wali mchichichi ya chitangi waliwo towa iliza anga na hilo teka jiriri desuwa iliza ya te chitufo chimanyi nchwa vade mwofi singo ligwe akulira evikwe kweto vyo munda evya security wali onda vyekwa mwofi singo nzio kwa iliza mtu atenga nani zene mpa iliza no mpa kubango vade inasenti katisawa wazi na kisera choku unya ambanga gwe tata wanga umude nga njagala kuja Kalangala kuinvestinga yisawa yoku nsembeza umpea magizi ngeje sobolo kukula mu nge siri munawi ya ufuzi ate siri mu vya kweri nda so mbolo uza wakulu wanisa nge siri mu uwe waka wange joli na wakuliza CDA kano kaka agamba ebigambo ndoza bimu biwulidde so elukwe nyingi nnyo zibadde zigenda maaso n'okubanga zitendekebwa n'okubanga zibaawo n'okubanga munnange ziyita naye tetulina kyakkola bwe batya abakulu bwe basazeewo naffe tetuba tetulina kyakuddako naye nga endowooza nammwe mwewuliriddeko enkwe ne plan zeusiti bukabulwa okubanga zitambula bwe zityo.